Olwaleero ndi musanyufu nnyo ku lw'Obwakabaka bwa Buganda okutongoza amayengo ku ssimu zaffe zeyatonekettu aga 5G. Amayengo gano gaddukira ku speed mpitirivu. Tiwoba olina kyonna ky'oyagala okukola ku mutimbagano ng'olina obusaaganda, okikola nga tonnaba na kutemya. Ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza nti abaagala okusoma ng'onoonyereza ku mutimbagano kijja kwanguwa nnyo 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 nnyo. Abaagala okusoma nga omusomesa ali Australia oba ali America tujja kufuna buzibu nga olumu ebintu byekwata oba bijja mpola. Oli ayagala okuba nti ebyobulimi abirabira kusimuseereza obudde enkuba n'etonnya gunaayaka ajja kuba abiraba mu budde. Njja kukubiriza abantu ba Buganda, Airtel K2 ewadde Ssaabasajja amakula ng'aweza emyaka 3 ng'ali ku Nnamulondo ya bajjajjaabe okulaba nti abantu be mu Bwakabaka bafuna amayengo agali ku mutendero gw'ensi yonna. Era njagala okubiriza abavubuka nga mwe musinga obungi ayina omulembe guno gwammwe, omulembe omutebi, bannange mbasaba nga tufunye 5G mbasaba mubere ku ssimu nga muyiga, nga musoma, nga mukola bizinensi, mubeeko kye mukola kye mufunamu ensimbi oba okuyiga okwongera amagezi n'obumanyi mubeeko bwe mutuuka mu bulamu. You know, we can use it for medical services, driverless cars. There are many, many use cases. It's basically used for the next level of evolution in machines. And I'm sure this is the beginning of a very big rollout of 5G services in Uganda. And we are very happy that, you know, we have been allowed to do it here.